mukunzi banange muri mutya muri fine are you okay nze wendi sina tabu sina buzima ndi fine ndi fit ne yagara baniriza ku channel yange channel ya bakadama bandi bobori mupya notuka ku video yange please nkwe guide subscribe kwate ku kadeo kate mu all obere ngofuna video zona bambi nafe chani yafe ya bakadama na dala eyo mwana nga oli nkuba cheyo esobola okukula kubanga to the end of the day eyo nayo guli yaffe twagale no chanekule ebeere nga eyamba abaana abasinga awo yes waliwo kenzi z'okwogerako mbadde wakukola eno video yesterday kubanga bwe nfunyeeyo idea naye nisifuna budde nga bwe mukimanyi naye alhamdulillah leero nkafunye banange kano kagende kwaba abaana abali mu biyumba bakadaama ng'oli mupya ng'oli mukadde simanyi ki like that bw'oli bw'olyawo mukama wo n'akugamba nti kino ekintu tokikwatangako mmanya she has a very big reason. Katugeze pasi ngeyo, katugeze sepichi ngeyo, katugeze mashini ngeyo. Arine nsonga ze. Era bwakugamba nti kino ekisenge. Never ever ever open it. Banange wuliriza. She or he has the reason as to why. Era bwakugamba inti kino tokikwatanga kosima banange wuliriza why ogenda okumaliriza ng'ogude mu bintu by'otamanyi era still bukuretera okutya waliwo a certain audio gye nawuliriza yesterday but one ku certain group nga kadaama bamugambye taberangawo n'abaako kyabuuza omuntu omu oba omwana omu abeera wano ewaka ono omwana abeera ewaka ndowooza ayina obuzibu ku mutwe kati ne bagamba kadaama ne bw'aba ayina ekikyo kyatute tukwegayiridde never ever confront him naye kadaama ndowooza nasalawo obutawuliriza ono omwana owa waka bambi n'atwala kyajja ye n'amulumba abasinga eno sitori mugimanyi gye byagweredde ng'ono omwana ayina ekikyamu ku mutwe ayagala kutta oba kutuusa obuvune kwono kadaama you people waliwo ebintu nga biri straight nga naawe okiraba balina ensonga zaabwe lwaki bakugambye era mukama we n'atuuka ku point egambe ono kadaama nti singa abaako ekikyo kyatutte jangu owulire nze oba olumbe nze nkwegayiridde tomulumbanga ng'omusala ekintu ekyo naye bambi kadaama n'atawuliriza era abaawulidde ezo odiyo kadaama abadde akaaba ng'ebintu byatabuse dda nga baagala kumutta nga baagala mukuba bakadaama akoolumu tuwulirizenga nze wano waliwo wardrop gye bangaana okugulawo era ne sibeerangaawo nengamba kanzigulewo naye olunaku olu omusajja wa wano lwe yagigula ng'alimu ebirwanyiso nga tayagala mbirabe kubanga bijja kundeetera endowooza embi bwe baba bakugambye nti eno paasi togikozesa balina ensonga zaabwe oyinza okusanga nti eyokya nnyo engoye ne basalawo bakutaasa ekyo bayinza okugamba teno mashini toteekamu ngoye ntugenda kwoza
Oyinza okusanga ezoza ezikamula nnyo n'ezoononeka. Naye gwe olw'obutawulira n'omaliriza ng'ozibuddemu. Bakadaama, tubeere bawulize. Tubeere bawulize bambi. Waliwo ensonga lwaki baba bakugambye nti kino tokikwatangako. Ndowooza mukitegedde. Bannange ndowooza mukitegedde. Waliwo ne kadaama mu last 2 years gwe bagamba tokwatanga kweno gasi manya silinda n'agikwatako. Ebyavaamu abasinga mwabiraba. So tubeere bawulize. Kye baba batugaanye okukwatako tumanye nti they have a reason. Oba bwe baba bagambye kino kireke alise. Sometimes it may save your life.